mwebale kwe kuumira akomukuto gwa Ugandan lifestyle amanya nzisiga wa mulishidi lunaku lwa kusatu tuba tumalayo program ya fe ya byansi era lunaku lwa lero tuba tulaba byansi jebyagweera mbagala nnyo yonna mu mawanga gye musinziro okubanga mulaba kusano kugoberera namwe abalwadde baffe mwenna mwenna kyamaanyi nnyo kye mukola buli omu kubeera ku ssimu n'oŋŋamba nti natandisa okukozesa eddagala naye enjawulo ngiraba kyamaanyi nnyo nammwe abakyajjumbira okuligula bannange mujje mufune eddagala musobole okubanga muwonyezebwa endwadde ez'enjawulo mu ndwadde zetujjanjaba oba zetuwonya naye nga tukozesa eddagala lya abo n'oba mitana wa mawanga liba lisobola okutuukako bulungi nnyo tujjanjaba obulwadde wa ulcers neno bantu bangi nnyo muziina ate abamu temukimanyi nti muziina omala kuwulira nga sayinzi nzoogeddeko ne nkugamba nti obeerawo n'ofuna ekikeeto n'obeerawo mu butuufu ng'owulira ebyenda biriŋŋanga bye basalaasala n'obujirita omutwe ne gutandika okukuluma buli kaseera naawe nga mu butuufu obeerawo n'ofuna constipation oba sekyo n'ogenda emmanju ng'ofuluma obuntu bulinga bwa mbuzi ng'ate buliko n'omusaayi manya nti mwattu onaatera okufuna kanso waddala agenda okuleetera okukola sejale oba okukola chemotherapy kwe kukalirira mubitegeera bulungi nnyo so tolinda ebyo kutuukawo yita ku 07096685252 oŋŋambe nti segawo ekyamazima byonna bye wayogeddeko nange sayinzi ezo nziina bambi nsaba onnyambe nfune ku ddagala eryo kale oli munene sooka otunuulira segawa nawo kambe naye mubutuufu ekisajja kyali kinene kati kiri mu sayizi nange gye nandiyagadde oba oli musajja oba oli mukazi kya bulamu okusala omubiri n'otabeera munene nga njovu n'oba ng'osobola okutambula n'oba ovudde wano n'otambula kilomita 10 nga toweekeera ng'ate era tokooye so musale omugejjo ate era eddagala lino terigenda kuganya mubiri gwo kuva ku magumba nti obeerewo ennyama ng'erebera nedda ekyo nkusuubiza tekigenda kubeerawo ennyama ejja sigala ng'eri ku magumba ate mwana wattu nga naawe omubiri ogusalidde ddala bulungi nnyo kale abasajja bannange mulekerawo okunkubira essimu nga muŋŋamba nti mwagala kugeza butonde bwammwe oli nakubira essimu n'akugamba nze njagala kungeza mu sayizi bannange mbabuulira kino eno omuntu nga tonnaba kugejja na mu sayizi sooka olabe nti amaanyi g'olina gasobola okuwanirira ako akatono k'olina oyagala maanyi ate oyagala nakugeza mu sayizi sooka ofune amaanyi agagenda okuwanirira ako akatono k'olina kabeere nga kasobola okuba nga kawangaala mu nsonga ziri then awo olyoke olowooze ku ky'okugejja munfunye bulungi nnyo so abasajja mujje mwongere ku maanyi gammwe obeerewo n'omukyala nga mu butuufu n'oba omuteddemu 3, 4, 5 ogamba waayi mukyala wange muteekamu ssente naye nange nina wenzijjirayo naawe omukyala bw'oba ng'olaba mu sente z'omwami olya za bwereere sooka ogambe mu butuufu sente nzirya naye n'essanyu sifuna sente kalye nga n'omwami w'omutereeza saaviisi yes mugulire eddagala omugabe mukwano eddagala likozese mu mpolampola ojja labawo enkyukakyuka ebintu by'omukwano si byakwetiitiira gamba munno ky'owulira ne kyeweetaaga ne musobola okuba nga mwesootingira eyo munda nze ebirabo njja bifuna eno mu mpolampola nga munneebaza temunange leero landiroodi yatongezza ez'omwezi leero bannange kino nakino nakino kale nammwe abakyala kyamakulu nnyo okuba nga obeera n'omwami wo buli wamu oli kiriini oli kiriya so mwongere ku bungi bw'ebirungo bye muteeka mu mukwano nga mukozesa lino eno eddagala era namwe musobola okuba nga mulijjumbira bulungi nnyo era abakyala era kye musinga okwagala ndowooza kwongera ku nsulo zammwe sijja bagamba nti nno ziyina kubeera nnyingi nnyo naye ezo zokka ezeetaagisa omwami wo ze yeetaaga osobola okujja n'okubira essimu n'oŋŋamba munnange nze njagala mbeere bwenti nakyo kisobola okuba nga kiyitamu bulungi nnyo ddala sukaali pressure nammwe abalumizibwa amannyo
Mutufu laba amanyogo ojamoli mukulimu. Gali iwebi uka. Mukamwako ovamu ekisu ekitali kirungi nnyo. Manyanti. Obulwadde bwakulya dda ne munda omurubuto mukyafu. So osobola okujjumbira lino eddagala n'amannya aga yero bannange gakulemesa okusimayiringa. Lijjumbire. Kale, sigana kubalwisaawo katolekere programu yaffe ey'olunaku olwaleero. Tugenda kulaba omusomesa ddala ddala. Nono boyfriend kosa n'omwami student abamwagazaaki. Kale, mwebale kugobera Ugandan Lifestyle amannya nze Sigawa Murishid. Namwe abandi agadde bakima ku airport Entebbe offer ekyaliwo mu mpola mpola. Oyita ku namba ze ziri wansi ya MTN ne Airtel nasobola okubanga tukwatagana ne tukutuusiza ddala yonna gy'onaaba olaga. Mbaagala nnyo. Nga togisitedde kiki? Ntya, ndaba
Sekutia. Mukakasa. Nishiraganti tonja. Sekutia. Tonse kirira. Nishiraganti tonja. Sekutia. Okay. Kati tukoli wait. Sembira gwitangwa. Good for you. Sembira. Tukwate mukwata waguru ti. Kwate ngo. Mama, mchuuse. Jai kakuwe mirembe sweche.
Kasasiro wangu. Eh, kukumbuza sasa zano kunjake sikibwa cha. Mbizi zangu. Eh, wadishima. Furuma genda, nina muta furume na awe. Kukubize. Temu mbizi zangu, kasasiro wangu. Nyo mnyo msajio yu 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 y
Obukambwe sometimes bubera bwetaagisa era kyovolaba nti oluusi tukozesa obukambwe bungi nnyo nga tutereeza embeera ezitali zimu kuba omuntu kasita weefuula zolo nga byenkugamba weefuula tabitegeera nange mba nina okuyisaamuko kumpi osobole otegeera kyenkugamba kugambye nti nno si kya bugunjufu okujja mu maka g'omuntu n'otandika okukolerayo obwenzi ate gwe weekyangakyanga lwaki mba sikutimbula mukaako nkukuba nga nkutereeza mu layini kale bekyayisizwa obubi nga nkubye abantu abo mu nsonyiwe naye nga oluusi bannange naffe obusungu butuyitirako bakyogerayo bato butiyitirako kyabatumaaki yes omuntu omugamba kino kyokola kibi ayina okitegeera nti munnange kyenkoze kibi maybe neyeetonda oba n'atereza munaye okwekangabiriza tekitegeeza nti ye aba asinga obusungu naffe tubeera tubulina ng'ate bwatumbizi ng'ate buli waggulu nnyo kale namwe ba student bannange mwekuume ebintu bye muyina n'abakyala abafumbo mu maka babirina so leka kukwata kkubo kyamu so kumaliriza emisomo gyo otuuka otya okuwummula n'ogamba nze kantuukire ow'omusajja mu kifo ky'okudda mu bazadde bo mwana wange abaana ab'obuwala mwegendereze nammwe ab'obulenzi mwegendereze abasajja gye bali bajja mmala bakozesa future zammwe zife obulamu bwonooneke feeno waggulu naffe twagala abakyala abaasoma twagala abakyala abategeera so kati mmwe munaabeera awo nga mwekola obusolosolo manya nti oba olidde ggi kwesubya muwula ng'ola we musajja akuwa 234 emusajja asingayo okuba ne ssente naye manya nti abalina ssente gye bali eno waggulu so sooka ogumiikirize ate tulabe ekinaaba kiddako kale tujja bba nga tukwatagana ku nnaku lugenda kubeera lwa mukaaga ne puroguraamu zaffe empya nnyingi nnyo era n'eno egenda bbanyumira mbasaba mugirindirire amannya nze siga mulishidi abajjukiza nti bw'oyita ku 07 091 6852 ofuna eddagala erisobola okujjanjaba obulwadde bwa ulcers pressure sukaali kossa naawe ayagala okusala omubiri atawanyizibwa amannyo gakulumirira kossa naawe mu butuufu ayagala okwongera ku maanyi g'obutonde mugongereko abakyala abo ogenda omuwa omutwalo gwo nga mwattu obadde oteekeddwa mu 10 olw'ekyo ky'obeera okoze oba omukoze nze sigamulishidi.